lunaku no tulutwala nti lunaku lwa kitiibwa nnyo gye tuli okulaba nti tulonda abakulembeze mu busiraamu abagwanyidde okubanga bali mu bifo ebyo kubanga tukirabye nti balina obuyigiriza obumala n'obusobozi okuweereza abasiraamu mulimu ensonga ffenna ze tukkaanyaako kati ng'ey'okukyusa konstitutyoni yennyini ab'ekibuli bagyagala naffe tugyagala mulimu ensonga ey'okuteekawo akakiiko akalondoola ebyobugagga by'obusiraamu bo baagala katandikire ku mulembe gwa mubajje ffe twagala kabe nga katandikira mu mwaka gwa 1900 kuba ebyobugagga by'obusiraamu webiri abantu bangi bawaddeyo ettaka nga balowooza ligeddaggasa abasiraamu bonna tugenze okukizuula ng'ettaka eryo likomekerezeddwa ng'abantu bataddewo obukampuni bw'abantu basatu bw'abantu bataano ne butrusti ne babanga ettaka eryo banyaze linyage ettaka ly'abasiraamu naye we twogerera wano buli omu avuddeyo n'akakiiko akafuzi okulaba nti twongere ebbugumu mu mulimu ogw'okwegatta n'okugatta abasiraamu bonna mu Uganda ogugutwaliramu n'ekitundu ky'eryantonde n'okutwala ebitundu ebirala.